ekisoka banaye nga tuze kubya serious ka kandoza kanetonde kubanga so echo chenakoze na kizudde luvanyuma kirabika sikirungi nnyo kugamba abantu nti oli mu bwetaavu ate nga toli mu bwetaavu sikirungi era abantu tebakikola naye nga kituufu nade ne motoka nje nagula ku mukwano gwange last week so nentuka nga njagala njitunde kuba akasente kange nkaagala so naye nga emotoka ya kika kya Benz ate Benz etambula bulungi mu market so ne ngamba kankole post Republic ngamba abantu mbawe namba y'essimu eyo bagikubeko tu negotiating so nindoza nti nja kusika abantu okufuna attention for potential buyers naye ngeri gena structure inze mpost eyo ate it came off a different way because abantu bakubya amasimu nga bagala kuweereza buyambi kuweereza sente abebweru anyway abantu bangi nnyo so netondo lwekyo n'ekirungi enamba gye twataddeyo teri ku mobile money so tewali muntu asobola claiming nti yaweerezaako sente kuba teri registered bwobiteeka kondo za bisaba code oba biki yeah so tewali muntu ne bwezi banga zaavuddeko kusimira ziba zijja kudda because it's not registered naye mbetondero lwekyo it was just simply I wanted to put a public post omanyi nawe ngo yetaaga kasente ko atenga sika sente sala wetire mbayimbi bwo nti abayimbi banko ebiki nkugenze nakoze post eskebuli omu ajja kube ku namba tu negotiating a business ne abayimbi bantu balungi atena dala jendi abayimbi bantu balungi joli nyo nze muyimbi ndoza mu Uganda ataina chene mulugunya kuba fellow artists nze tebaina chebali bankoze chibi artists no tewali artist gwe nali mbadde ko cheneetaga na tachimpa ate tewali nanga jana nga ina cheetaga nesikimwa so posing atachinsabye busabi so basically eyo post yabadde out of context a bit naye basonyiwe nabadde njagala kutunda motoka yange naye ate wabadde yagala kutunda motoka yo kugamba n'oyagala okola akalango obukirire ne mu banno yate bo nabakoze na ekyeri abawabidde abalina ko omusango so katiamba obadde ostavinga tolina kyakulya ne tweraliikira amasimu ne tukwa ntugamba Nince ne waffe netulooza n'okulooza oba haaka yagenze mu akaunti yo ekyo kye neetondedde ekyo kyo nakoze ensobi okugamba abantu nti sirina kyakulya kuba eriyo abantu eyo aba mu butuufu abayita mu mbeera etali nnungi nga tebalina kyakulya so kati ffe wetukozesa olulimi olwo tekiba kirungi era netondera bafaani ne public olw'okukola ekintu ng'ekyo